Sebo, nange nsanyuse okukwegattako njagala kulamusa wonna abatulaba gye musinziira okubeebalizaako Katonda byabasituusizzaako ne byabayisizzaamu bingi tebibadde byangu okusaasira abo bonna abayita mu bulumi obw'enjawulo abafiiriddwa baabwe abalwadde n'abalwazizza omusajja wa Kabaka Kitaka okulira MTK mwamanyi ennaku ezo nti yatufaako waliwo bannaffe ngamba tiya mujuzi sikabugaali bonna bagenze mu kiseera kino ate twafiiriddwa ne mubaka munnaffe alupo okuva epaliseeyo omukiwuumana MP bantu bangi abatufuddeko bangi abalwadde mwenna tubasaasira n'okubasabira Mukama Katonda abasomose era abagondeze ebikalu bye abantu baba busiro east bagamba ki sibange abantu omanye twayiga okwetuuma abantu mpisa ya wano bantu ba Kabaka mpisa y'ekkanisa bantu ba Katonda nze mbakiikirira era mbaweereza Mukama abakuumye abayisiza mu bye bayitamu abalabiza bye balaba bamanyi wankofu yali kawaka atuwa tugamba nti wankofu yabuzi yasinzira ku nsiko n'abuuza wankoko nti owa ebiki ebifeeyo ne wankoko n'amuddamu nti bolekayo bye biriyo bye mulaba eyo ab'ebusiro bye balaba ennaku gye muyitamu ab'ebusiro gye bayitamu obulumi n'obujiji bye bimu n'ebirala Mukama byagabirira abantu be era ffenna byatugabirira nenjagala okutegeeza abantu b'ebusiro babadde beebuuza mubaka waffe akyaliwo akomawo bubabuuza kibuuza akomawo ne mbaga tekyetagisa kukomawo wabula waali yes entebe erika gituddemu ababaagala okukwagaana okugijituulamu ate sijja kusobola bbalera tebeetikkika sinze mbazaala bagumiikirizeeko tumale okuggusa ensonga obubaka bwange bwansonga abalowooleza mu birala nga sibi ya nsonga simanyi kiki baliko ate bwe babaaga bansonga basooka bamala okulaga ensonga bo bagibaddeko batya kubanga ensonga tetandise jjo sinze mbasinga obukulu bebansinga obukulu baaliwo ebitutuuseeko byonna bibaddewo nga nabo we bali nga tebafaayo bali mu comfort zone basuubula bakola sente zaabwe bebatambulira mu AC tebasulana mu kitundu bajja mu biseera bya bululu so njagala kugumya ab'ebusiro tentebe yamweyo mubaka nga bwe mwagijjuza ekyajjudde yes aho wenyine bwe tuba tutandikirawo na lebo vaawo mpitewo ebusiro siro nga alabika akutta omuliro kiki omuliro gugula bawa omanyi mugenda ne mugezza ebintu simanyi gye mulaba muliro busiro ateredde busiro yafuna omubaka nabadde ndaba wano ekiro mwakyazizaayo munafomu ng'agamba ye kimuleese sikoze enguudo azaakola enguudo neseka nafuna omukisa okusomesa mu yunivasite bwe namala okusoma namala postgraduate ne bampita okuddamu okusomesa okusigala nga nsomesa mu yunivasite bwe twabeera nga tusetinze ebibuuzo nga tuteekawo ne marking scheme omuyizi womanyira nti agudde kasita atandikira ku kyobutategeera instructions manyi oyo agudde biganye tulandika otya okujja okusuubiza abantu okukola enguudo first by law mubaka parliament takola nguudo second by resources ability ojjawa sente ezigenda okukola enguudo yes n'ekirala bubanga obadde oyagala kukola nguudo ng'ate tezigenda kuva mu ofiisi ya mubaka wa parliament kiki ekibadde kikugaano zikola kubanga omubaka wa parliament talina sente zikola nguudo era oyo aba akulimba ati nze njigiriza abatannayiga olw'experiensi yange ey'obusomesa ebyo si bye tukola nze kye mbadde nkola okumala emyaka omwenda kwe kugenda ne tulwana road fund tujijja mu sente nezireeta wansi ku district mu town councils n'amagombolola
wachiso ne bakola engudo ekyo mtawane ekiriwo nti bokola olugudo olwa maram n'obusente obwo butono buli nkuba lwetonya olina okuluddamu kakati bannaffe abatannaba kufuna kumanya kutandikirwako kumanya bifaanana bwe bityo ajja n'agamba abantu mujja bakolera enguudo ngenda kulima enguudo temugenda kuddamu kulaba binnya mu nguudo kasita nfuko mbaka wa parliament emyaka 15 emabega oyo nyini kakola enguudo yajja ne mukyala we ne batusuubiza ab'ebusiro buli maka tugenda kuteekamu obukoko 10 ekisanja kya parliament kyaggwako nga tetubulabyeko bo bennyini ne bagamba twalese container z'ebitabo buli mwana asoma tugenda kumuwa ebitabo era biri wakiso tulinda kalulu kaggwe container z'ebitabo 15 years down the road ebituukanga balowooza nti ebikola mu bitundu ebimu byosobola okulimba abantu abalala nti nab'ebusiro osobola okulimba n'olwekyo mmwe abagamba nti omuliro vaawo mpitewo ali ludda w'ebusiro aliyo era nze temujja kunkubya nduulu ya kamujalidde ebinyeebwa mu nyamba ekyalo mujje munziruukirire kamujje mu binyeebwa byange no oli mu comfort zone tewaliwo kye bayita comfort zone mu nsi nga Uganda I am not in a comfort zone whatsoever kubanga ebigendererwa by'abantu betuweereza ebigendererwa bya Uganda si kubeera bubezi mbaka wa parliament I have been musanje bibiri kibadde kitabeeranga w'ebusiro nze okufuba kwange kwe kuteekawo ensi nga gwakola ku TV kabaka gwawadde omukisa n'akuwa omulimu nange omubaka wa parliament n'omuvuzi wa boda boda n'omukyala atunda ennyaanya mu katale tusobola okujjanjaba abaana baffe tusobola okutwala abaana mu masomero ne basoma paka ku university kitange teyali mubaka wa parliament nze ndi kitawe yakola ku TV wa the radio gwe okolako President Museveni kitawe teyali president era iya gamba teyali ko wadde wo mu lukoba obo wo ku kyalo obo mayumba 10 ye president kitegeza ki nti wali we mbere esoboze abantu bonna including abana baba nakunga president Museveni okusituka ne bagisoma ne bayitamu ne bafuuka abakulembeze Milton Obote yali lugazinga atema bikajjo naye wali we mbere emusoboza sa okusituka nabako kyafuuka ebiwezi byenwanirira era ebigendererwa byaffe si kufuba nti mbere ku mbaka wa parliament ekyo nkibadde nali ku minister Mengo kuba tumukimanyi concept yokuwa yawandikiwe yokutandikawo BBS started during my tenure nga minister wa mawulire kati omuntu nga mbaddeko minister Mengo mbaddeko mbaka wa parliament oba ekisa kya Katonda n'embeera lawyer n'embeera taata n'embeera omwami mumaka n'embeera byembadde byonna tukola tutya okuteekawo emikisa n'omusingi nti abantu bonna balina basobola okufuukako bwe batyo oba okusituka n'atali mubaka wa parliament n'abanga tajja kwegayirira okufuna ekyeggulo n'atali lawyer n'abanga tajja kwegayirira okutwala omwana we ku ssomero ffe ye level kwetuli kwetulowooleza eggwanga abalowooleza mu kubeera nteekwa okufuukako mubaka wa parliament ate gati okukuba mubaka wa parliament ow'ekitiibwa nga nkiikirira busiro yes obubaka bwa parliament ebusiro buwadde level nti kati bwegombesa bwe twajja 2011 twali babiri ng'abantu ekisooka balowooza tekisoboka busiro terumikako ekyokubiri kati balaba nnyo makulu naye wenyimiridde olw'ekisa kya Katonda abantu ne baga mubaka wa parliament afaanana bwati kakati abantu bangi beeyagaliza ate kya kitiibwa nkyebaliza Katonda ebadde contribution yange busiro n'olwekyo basobola okujja okumperekera kubanga ekyababaka abantu b'ebusiro east bo bakimala kati ate abantu b'ebusiro east bali ku birala bali ku byakutereeza ggwanga tugoba tutya omusajja tutereeza tutya Uganda tumalawo tutya effujjo mu by'obufuzi erireeta abantu abafakagaba ebireeta bannamba lujega bawulidde okujja okulembera abaana b'abataka eyo abantu b'ebusiro gye bali tebakyali eri nti tunoonya mbaka wa parliament mbaka wa parliament abantu b'ebusiro bakimala oyo munnange yalozaako namanya kitegeeza bw'abanga alina okumanya okutandikirwako yamanyi kyekitegeeza okwesimba ku muntu nga Ssegona bw'oyogedde bw'otyo
kiraze nti kati gwate otunulidde kyaggwanga lyonna wali. Tekigenda kuwamu okusomoozebwa nti olekeredde ekitundu kyo. Ensonga z'abantu be zibaluma ezitandikirwako zirekeredde gwe otunulidde kyaggwanga lyonna wali. Okay. Ebiruma abantu be Busiro by the way tebiri loko. Byaggwanga. Okay. Byaggwanga lwa nsonga. Byebiriwa. Abantu be Busiro baagala amalwaliro amalungi. Tugenda gazimbira Busiro tukubanga bannayizika mbere ku kyalo gazimbira Busiro. Owettima yagaana okubazimbira amalwaliro. Owettima yababba ssente z'enguudo. Owettima yali essomero. Okay. Ebyo togenda bikolako ng'ogenda okulima oluguudo lwa bulungi bwansi. Mpagidde enkola ya bulungi bwansi mu bitundu. Ne mpagira okuteekawo obujjanjabi obulungi mu busobozi bwange. Nze natuuka n'okuwalirizibwa okuzimba eddwaliro personally. Gwenga gwe. Yes. Bw'ogenda mu ddwaliro ng'eri e Bulondo nateeka mu sola. Abakyala baali bazaalira ku ttaala kumsubbaawa. Bw'ogenda ku ddwaliro ng'eri ebbanda bazimbidde ennyumba z'abasawo. Sawa batuukanga ssaawa mukaaga bavaawo ssaawa mwenda kubanga basula wala. Okiwulira? Ebifaanana bwe bityo mbikoze. Naye tetulina kujja maaso ku kye bayita eggwanga. Lye livuddeko ebizibu ebyo ebirowoozesa abantu era ne bannamba balujega ne balowooza nti omubaka wa paalamenti y'alina okukola enguudo. Ne batandika okulimba abantu. Nze bwe ŋŋenda okutereeza eggwanga, Busiro teri Rwanda, Busiro teri Kenya, Busiro teri Sudan. Ntereeza Busiro. Naye ab'e Busiro abamu tebabazaala Busiro. Abamu babazaala tugambe na Mayingo, abalala babazaala Luwengo, abalala babazaala Budiope. Naye nga babeera Busiro. Ababeera Busiro. Twagala tutereeza eggwanga. Busiro te breeding abo breeding z'abantu nti abeerawo abeere kansala abeere MP. No. Busiro is breeding national leaders. Ezaala bakulembeze baggwanga. Ebizibu ebiruma ab'e Busiro tebyatandikira Busiro. Bitandikira Ntebe. Bitandikira Nakasero. Bitandikira Kampala. Bw'oba toterezezza Kampala, toterezezza Ntebe, toterezezza Nakasero. E Busiro tewasobola kutereera. Tewajja kutereera. Era bwe mulaba omuntu alowooza alowoleza okumpi, alabira okumpi. Nga ekizibu kye, mbeera nti omubaka wa paalamenti, ne nfunako ku official passport, njikozesa nti okusuubula bye mbadde nsuubula ebiganye. Lulimi oluliyo. Nze njagala kufuna passport agiyita namyufu. Njagala kufuna passport emyufu. Mumuyigirize nti za kiragala ze tukozesa ate zakyuse akimanye. Njikozesa nti okusuubula byenkola. No. Okay. Okozesa otya ebyo byolina okuyamba abantu. Kati nze bwe nasoma amateeka nakola law firm. Ewolereza abo ebibanja bye bagobera obwereere. Ewolereza be basibidde obwereere. Eyamba ekyo. Buli muntu akozesezza ati ekirabo Katonda kye yamuwa. Oyo naggagga alina ssente ezigenda okukola enguudo. Azikozesezza ati bwabadde tannasaba bubaka bwa paalamenti. Oba n'oluvannyuma lw'okubuteekako eriiso n'abulozaako n'abusabako bbiri mu mukaaga ne mukyala we. Ayambye atya ssente ze zituyambye tutya kuba munaffe mugagga. Bwe batuulira bwe batugamba akola ssente tetulina bizinesi gye tumanyi gy'akola ewa musolo naye kale fine bw'aba azirina azirina ezo zagenda okukola mu enguudo emabega eri azikozesezza atya alina ssaako ku kyalo ino so abantu b'e Busiro tebatunuulira buntu butono. Abantu abagezi ab'e Busiro batunuulira ebintu ebinene eby'eggwanga. Abantu abasinga obungi honorable bendabi abeesowoddeyo abapya abazze mu lwokaano bagamba nti mmwe temukoze kimala kubeera ddoboozi ly'abantu be mukiikirira. Era bwe nabadde nga mpuliriza omukwabo abagamba nti Omubaka Ssegona takoze kimala yagambye nti
ekyamazima tobadde nnyo ddoboozi lya bannabusiro n'awa n'ekyokulabirako n'agamba nti ne kutogikwatako weekweka tewalabikako kati bannabusiro eddoboozi lya bannabusiro ne beebuuza omubaka waffe ani atutuusizaayo eddoboozi lyaffe kati ngagamba nti kitegeeza bwabaali baagala kugikwatako tewatuusayo eddoboozi lyabwe bwali baagala butagikwatako tewatuusayo eddoboozi lyabwe akati awo we balaba nti mmwe temubadde eddoboozi ly'abantu be mukiikirira temutuusayo eddoboozi waggulu mwekweka kaakati okutegeera okutandikirwako bwe kubula mu muntu ensa bwe zibula mu muntu okuswala bwe kubula mu muntu bwe mulaba omuntu afaanana bwatyo temukuba naye muyitebe kikwatako nti tumulabiyeko wano yes ebigambo mbyogera sibiruma mu lwansonga buli muntu akwatibwako ensonga mu ggwanga wano amaaso ge gaali ku TV togikwatako buli muntu alina okutegeera okutandikirwako yamanya nti ensonga eno ya ggwanga era ffenne tukwatako ekisooka personally single-handedly nawandiika minority report ewakanya okukwata ku constitution record za Hansard singa abadde amanyi oluzungu yandigenze nasoma Hansard record zibeerawo ekyokubiri simanyi sasa gye bayatulagira okutandika TV eno kugaye nali minisita w'amawulire mu kuwandiika concept twagamba tuteekewo TV ey'omutindo temukkiriza omutindo gwa TV ya Kabaka okugwa nga muteekako abantu ababulamu omutindo yes TV eno yennyini yakikwata misana nti nze mu kulwanyisa okukwata ku constitution ng'oggyeko okugirwanyisiza mu conference hall mpandiika report eri ne ku flow nga mpakanya twagenda ne mu kooti my law firm Lukwago and Company Advocates twali mu kooti okufuna ekiragiro ne bankwatira mu lujja lwa parliament bubi ne bankasuka kabangali baali banzise misana ng'ensi eraba TV nga ziraba ne Honorable Wilfred Niwagaba ombaka w'endolwa nga tutwale ekiwandiiko okuyimiriza debate ya parliament ne batutwala ne batuggalira ekira ku poliisi naye manankani olw'okuba simajimaki whatever the name olw'okuba byali tebimukwatako bannayuganda abalala nga bali ku TV batunuulidde ensi yaabwe gyeraga teyali ku TV kulaba binkwatako byantuukako ebyantuusibwako kale bwabanga byamukwatako ng'abalala bwe byabakwatako awo badde ogamba obakwatire mu lujja lwa paalamenti exactly nga bajula kunzita kabula katanfe enkasuka gye bankasuka kabangali eyo fayiro ya kooti ezo mpapula za kooti tuzitwalayo era akalaze ndoza yali yaki eyo twawaabira attorney general n'ekigendererwa ekyokuyimiriza debate eyatogikwatako ne nkwate empapula ngende nzisaving parliament eyimirize debate kutogikwatako awo nanga muli ku struggle exactly ne bankwata Mwesigwa Rukutana deputy attorney general mu kiseera ekyo ye yajja n'alagira mu matu gange nga mpulira ne mukwata n'omukwata mwekwatako bantwala yes ne bankasuka kabangali yoga kira ne batuggalirayo musajja wa Katonda oyo simanyi maki teyalaba bwaba yalaba obukuusa busobola omwogeza ekifaanana bwe kityo agamba abantu b'e Busiro bongere okulaba omuntu ayagala okubeera omukulembeze waabwe bwe yeeyanika abantu b'e Busiro nabeebuuzaako nakuba enkuŋŋaana mu constituency yonna sente ze baatuwa okwebuuza ku bantu nazizzaayo yes
nazizayo milioni abiri mu mwenda misana tuku nitubagamba fete tuzetaga okugenda okwebuza kube tuchikirira kubanga ku musala gwange wazizayo atenogena newe n'okubyankungana newe buza ku bantu ngatokozeseza sente ziri ngasikozeseza sente za government ngankozeseza zange ziva ku musala nimbaganze nino obusobozo obugula amafuta agadda mu bantu nembebuzako mananka nyoyo olwokuba tabeera busiro yali ntinda sasobola kugenda ntinda kumwebuzako kubanga nali simanyi nti nabalabe kikwatako ate ninabasanga ntinda awo tuba tutandikira so, nyeo buli mutegevu amanyi kiki ekyaliwo sagala kwanukula ebyo ebigudde wansi w'omutindo gwange kale tugenda kubanga tutandikirawo wenyine mutukirize tuumulemu katono nnyo tuchi alikuvaa ompitewo zuka n'ensonga ndino Omubaka Medadi Lubega Ssegona tukoma auto.